nsanyukira nnyo Mukama kyakoze mu Uganda ekya intermarriages. N'oyo asinga okuvuma amawanga omukazi ali mu nnyumba ye waggwanga ddala. N'abamuliraanye nabo abakazi baabwe b'amawanga malala. Nubiya nili mukazi we mumanyi. Joero Senyonyi yakabasa juzi era mukazi we naye mumanyi. Nsanyukira nnyo intermarriages. Kati muleka abantu boogerenga lwanjaga nga beerabidde n'okwerabira nti be baagala battibwe ate bali mu nnyumba zaabwe. So mutendeka abaana baveemu eggwanga eppya. Abaliwo abasinga omungi bayonooneka dda tibakyatereera naye abaddako babeere balungi bannange. Tukubire Mukama engalo ez'amaanyi. Ne bannabbi ab'obulimba beeyongedde mu nsi yaffe. Yatugamba nti bannabbi b'obulimba balijja akabonero akalaga nti enkomerero esembedde. Naye oba akasajja kano bakasabula ennyolo kubanga ebigambo ebikavaamu bifaananira ddala ebya Kim Love Black gwe basabula ennyolo. Era mbadde nkusaba ogenda olabe ku video za Kim Love Black gwe basabula ennyolo olaba ebigambo ebimuvaamu tebifaanana ebya Bujjingo. Omanyi nawulira mbu omusajja baba nga bakusabula ennyolo si nnyolo yokka yeekosebwa naye n'obwongo bwennyini bujjako ekikyamu. Y'ensonga lwaki Omukama Katonda bwe yali asindika omusajja ku nsi yamukuutira n'amugamba togezanga n'oyita mu mulyango gw'emmanju oyitanga mu mulyango gw'emiryango ate era naawe kennyini tokkirizanga omuntu yenna okuyita mu mulyango gw'emmanju. Tiye Mukama yali amaze okukizuula nti waliwo side effects ezijja buli lwe bakukozesa ennyolo. Kaakati ne musajja mukulu ono baalibanga bamusabula ennyolo. Teweerabira nti ali mu ttiimu MK ewali okulya n'okukomba essowaani. Bujjingo ono yalibanga y'omu ku bakyala ba MK bamuyite Katamiira Jjobyo. Nze mbabuulidde Bujjingo ono yalibanga y'omu ku bakyala ba Katamiira Jjobyo bamuyite Muhoozi Kayine Rugaba. Yeekolera itongwa gegange musiibye mutyo wamusuze mutyo okusinziira ku budde n'ensi. Mwe muli mukulabira akatambi kana alhamdulillah. Naffe gye tuli Omukama Katonda abadde akyatukumye mu ngeri ekyasinze okubeera ennungi. Nyambaako ontambulizeeko obubaka bwange butuuke ku buli munnayuganda. Nze ogwange gwakunamya omumpembe Yoweri Kaguta Museveni n'abo abamutembeeta. Kaakati mukyala wa Muhoozi Bujjingo kankubuulira ebigambo bino nti omuntu nga Mukama amuwadde favor, omuntu nga Mukama amutaddeko ekisa kye buli jjinja ly'omukasukiro musaanyaawo lifuuka omugaati ogw'okulya. Nkiddamu, omuntu nga Katonda amutaddeko ekisa kye buli jjinja ly'omukasukiro musaanyaawo lifuuka omugaati ogugenda okumujja mu njala. Statement eyo gye wakoze mu Bobi Wine musosoze mawanga wabadde olowooza egenda kusaanyaawo Bobi Wine naye ate mwana wattu yemubbuludde mu nnyanga kuba mu bigambo bye wagambye musosoze mawanga kyokka nga n'afumba ewuwe si Muganda. Ekyo kiba kitegeeza omusosoze mawanga tasobola yadde okweriraanya omukazi atali wa kabira ye. Senga His Excellency Bobi Wine abadde musosoze mawanga n'omukyala afumba ewuwe yalibadde Muganda. Kakati statement gye wakoze ng'olowooza ogenda kusaanyaawo Kyagulanyi nkulayirira ebbuludde mu bbulule. Omuntu tayinza kubeera musosoze mawanga ku bantu abamuli ewala ennyo ng'era agamba saagala wa kabira ndala kunsemberera nanyiwa. Kyokka ate owa kabira eyo gy'agamba nti simwagala kunsemberera nanyiwa ate n'abanga ye mukummaka n'amusembeza ewaka yamufumbira yamugololera yamujjulira yamwalira basula naye. Omusosoze mawanga asule n'omu ku baasosola. Wano mu Uganda tewaliwo muntu musosoze mawanga naddala muffe wabula ye mwesosola olw'amayisa gammwe olw'ebyo bye mutukozeeko. Njagala kibategeezaako nga nze yeekolera itongwa. Abanyarwanda si babi, Abanyarwanda bantu balungi naye bano empulunguse mu binyeebwa be baagala okuvumaganya Abanyarwanda bonna. Wamma Abanyarwanda mbategeezaako abali mu Uganda oba abazaalibwa mu Uganda oba abakulidde mu Uganda oba abawangaalira mu Uganda. Uganda yaffe ffenna kati twafuuka omuntu omu nga bwe nabagamba nti tubazaddemu mutuzaddemu. Bano baagala balwanyisa ntalo zaabwe,
bana abakufu bagala kubisa mu abayala bakitegedde nti batunyiza kyovola banoonya abantu ab'enjawulo babalwanireko kakati oli n'akola statement kyokka nga ate egenda nakubbulula Kyagulanyi ye gwalowooza nti egenda kussa musse wansi Kyagulanyi musosoze mu mawanga Bobi Wine musosoze mu mawanga kyokka nga n'omukyala afumba ewuwe si Muganda gwe kyoga Bobi Wine asosola bakojja b'abaana be Bobi Wine asosola balamu be nti Bobi Wine bw'awasa atali Muganda aba wasizza abantu b'omu Western Uganda bonna era buli munyankole mukoddomi wa Bobi Wine omukyala mulamu wa Bobi Wine Bobi Wine nga asosola bulungi Bobi Wine tata nsosolo mpeeyo omutwalo awo inamu omutwalo Mr. President nange nsosolo mpeeyo omutwalo Mr. President nange nsosolo ngulireyo akamotoka Mr. President lwaki oli musosoze mu mawanga lwaki ososolako bali bokka nange njagala nsosolemu kubanga tuzudde ensosolayo egattako bugassi kyenvudde nkusaba munnange ow'ekitiibwa ennyo His Excellency Bobi Wine Mr. President n'obuwombeefu obungi nze musajja we yeekolera itongwa nange mbadde nkusaba onsosolemu ongulireyo akamotoka mbadde nkusaba onsosolemu ompeeyokko omutwalo ndyeko kubanga gw'ososola bulungi omuyimbi yagamba biruma nnyo naye nga binnuma kakati ndowooza n'obusosoze bwa Bobi Wine buvaamu ebibala birungi nnyo nabagambye nti omulonde wa Mukama Katonda abanga omuddo gwoteekako eddagala Faladan ligusaanyeewo kyokka nga buli lwogezaako gusaanyaawo gujinjimuka bujinjimusi essaawa eno mwekwata ku bisubi tewali abasosola mmwe mwesosola ate nga muli batuufu okwesosola olw'ebyo bye mutukoze muli batuufu okwesosola olw'ebyo bye mutukoze ne kigayula amalibu omanyi nabagamba Bujjingo yameketanga muwogo kyovola obunnyo bweno bwonna obwa side bwafa kubanga yamususisanga ki mumwa teyayinanga yadde zigulamu kambi kakati engeri gye yali nti yasusanga muwogo n'amuyuza amannyo kyovola ajja n'atutegera amannyo n'ayogera ebitajjansa abagamba nti twagala kuleeta genocide mu Uganda ate be bali mu kuleeta genocide mu Uganda Abanyarwanda abali mu Uganda njagala obbategeezaako nti omuganda agamba bakugamba nga yakugamba bana abali mu bagamba nti wagenda kubaawo ekitta bantu be bali mu kuteekateeka ekitta bantu era ojja kwesanga nga mugenda kutandika okuzuula emirambo gy'Abanyarwanda mugenda kutandika okulaba emirambo gy'Abanyarwanda bano basobole okukituteekako ntuli basosoze mu mawanga kyenvudde nsaba Abanyarwanda buli omu wooli tandika okwebeereramu kuba abasajja kye baagala bawendulira kikabuka ne kaveeri n'enguuli yaako katamidde ne kaleeta enguuli yaako ku kituuti kya Mukama waliwo ensonga ez'omuzinze ennyo ezigenda mu maaso mu ggwanga wambiza oyo tazoogerako naye nga ye kyalaba ekyokwogerako essaawa eno oba ekikulu ennyo ekigattako ye statement oba speech Kyagulanyi gye yakoledde Luweero munnange mbategeezaamu akagambo kano baganda bange ne bannyinaze si kibi okunywa omwenge kubanga gwakolebwa kunywebwa naye mmwe abanywa omwenge nga temuteekeddwa kunywa mwenge mwewale nnyo okujja mu public ne hangover mugenda kuswala Bujjingo yanywa omwenge His Excellency Bobi Wine ng'ayogera teyategeera ye kyayogera mu ntegeera ye teyategeera ye kyagamba mu ntegeera ye yakomyewo n'ettamiiro lye ayanikule ku bintu by'ataategeera kubanga mu bigambo bya Bobi Wine saawuliramu kutta Munyarwanda saawuliramu kutta muntu yenna mu Uganda naye yali ajjukiza abaana ba Buganda kubanga yali mu Buganda nti naye mmwe mwabaaki ng'era bwe yagenda e Karamojja n'abajjukiza nti muyina amayinja ga mabo naye n'ew'okusula temuyinaawo ng'era bwe yagenda mu Ankole n'abajjukiza nti obugabe bwa Ankole lwaki tebuliiwo ng'era bwe yagenda e Fort n'abajjukiza ebizibu ebibaluma ng'era bwe yagenda e Kasese n'abajjukiza engeri Museveni gye yabazindamu n'attamu abaana baabwe nti Bobi Wine ayogera okusinziira ku bizibu ebiri waali abantu b'e Kasese baabattira abantu kyoga Bobi Wine talina kukyogerako yalina kibuusa maaso
bw'akyogerako n'ogamba nti wuno atongoza genocide wuno akuma omuliro mu bantu wajja wano mu Buganda n'agamba abaana ba Buganda babasse abaana ba Buganda babasibye abajjukiza Baganda nti mwebereremu. Bobi Wine ayogera okusinziira ku bizibu byawo w'abaali oba okusinziira ku bizibu mu 7 by'abatadde mu region mwabagenze. Kakati si musango gwa Bobi Wine gwo okubeera omusiru. Bobi Wine is not responsible to your idiocy. Nenya bazadde babazaala ekimpemempeme, nenya bazadde babakuzaala ng'oli musiru ate era ne bagaana okuweerera. Mukama Katonda n'akuwa favor n'akufukako amafuta ago ate oli mugakozesa kwokya kyalo. Amafuta ago ate oli mugakozesa kwokya kyalo. Nze nno kambagambe baganda bange ne bannyinaze. Omwana w'omugagga kaŋŋambe Elvis Sechanzi mutabani wava muno Godomisa. Mwana wattu oyo bw'afuna ssente oba bw'akula ng'alina ssente ati mwana tutaba mubi nnyo kubanga yabikuliramu abeera yabimanyiira tajooga bantu taduuluka. Naye bano abaavu bassewannako bazinkuunye bangako eniera mutunzi emponga byoyezo bwe zifuna ku ssente ate ziba za ttabbu nnyo naddala eri baavu bannaazo. Oyo Bujjingo amanyi kye kitegeeza okulwala nga tolinamu yadde zigula ddagala naye ng'olina kugenda mu ddwaliro lya gavumenti. Oyo Bujjingo amanyi kye kitegeeza okunoonya omulimu ne bw'oba nga wagusomera naye ne bagukumma. Oyo Bujjingo amanyi kye kitegeeza okunywa caayi omutali sukaali. Oyo Bujjingo amanyi kye kitegeeza omukyalo okugamba nti ŋŋenda kusumulukuka naye nga tolinamu za ambulensi ekiro obudde bw'ekiro amatumbi budde kyokka ng'ate tolinamu za kusasula ddwaliro gy'agenda osumulukukira. Byonna ebyo abimanyi naye yeebuzaabuza. Kati yanyigiriza abantu abali obubi, yanyigiriza baavu banne. Omuganda wagambira kubamu kalivansi tudde ku nnono, kubamu kalivansi otunuleko emabega mu bulamu mwe wali obw'okweyiiya. Teri agamba nti gavumenti ya Museveni etutere ssente mu nsawo, teri agamba nti gavumenti ye erina otugaggawaza, naye gavumenti erina otuwa ebisookerwako. Bweba gavumenti si yegenda otugaggawaza, bweba gavumenti si yerina otuteera eddagala mu ddwaliro nga tetulina kikompulayiningako, kitegeeza tetuvunaanyizibwako. Ne gavumenti eveewo tufuuke bakyetwala. Buli muntu akola statement ng'eyo balowooza gavumenti egenda batera ssente mu nsawo zeetatuteereddemu yo lwaki ezitujjako. Gavumenti ezatuteeredde ssente mu nsawo mpensonga 5 ez'omuzinzi ez'omwanguka ate yo lwaki eba etujja ssente mu nsawo ng'etujjako emisolo. Osobola okubanja gy'otaawola, osobola okugenda okukungula gy'otaasiga. Ebintu bino tubyogera kubanga tulina obulumi. Nze maama wange yafa nga tafudde bulwadde, ng'afudde bwavu, ng'ekirwadde kye emulago teri asobola kikolako, ng'alina okugenda erubaga naye wallahi ya Mungu nga sirinaamu yadde ekuba ennyonyi. Gavumenti evunaanyizibwa ku nfa ya nnyabo kubanga maama yali Munnayuganda omuyi w'omusolo ate era senior citizen nga lwaki alwala n'aba nga tasobola kufuna bujjanjabi, nga lwaki alwala n'aba nga tasobola kufuna bujjanjabi. Sinika ebinnyo Kyagulanyisiganya bajja n'enjaga yaabwe. Naawe nywa otegeereko nga ffe, naawe nywa otegeereko nga ffe. Nze yeekolera itongwa ŋŋenze.